Nga mugamba mutya bamada bange abalungi, hope you're doing great. Wenange nange gyendi Serena Tabu. Tunayogera kuno nakulya ni yawadde Micho Israel obutwa bannange. Oyo yenna yawadde Micho Israel obutwa, vaayo waniko omukono ogambe nti nze yabumuwadde. Kubanga ffe tunoonyezza ensonga eyinza okuweesa Micho obutwa neetubula. Atali mugagga nnyo nti onoogamba munaye competition z'abagagga bizinensi baamuwadde obutwa. Atali nti nabadde akola content wa byabufuzi nti weyagenze Uganda yeyi baamuwadde obutwa. Atali muna kwegamba twebuuza ne tugamba nsonga kye yamuweesezza obutwa. Naye nze bava kulumpa maada waabwe, sokoleka ebyokola owulire. Ne bangamba nti Micho yandidda wano n'agamba obutwa obutwa obutwa, naye ng'alina stress za mwana. Micho yalina omwana we aba ali eyo e Dubai, omukazi n'amugamba omwana si wuwo. Bo Micho ekintu ekyo kyamukuba wala, ate nga yali alabirira omwana, asindika ssente, amulabirira mume. Omukazi olwamugamba nti omwana si wuwo, Micho kyamukuba wala mbu era n'akyankala na Micho n'alayira n'agamba nze wenzire Uganda ninkola DNA ng'omwana oyo si wange simanyi. Munange era Micho ng'agirinnya mpaka Uganda. Kakati tuli enza baŋŋambye ntekirabika bwe baakola DNA ng'omwana si wuwe Micho nebitabukambu. Yali ayagala nnyo omwana oyo, omwana muwala n'ebifaananyi babimpereza naye n'engambo waaki. Omwana kamuleke sijja kumutimba. Naye nti Micho yali ayagala nnyo omwana oyo ng'era akola agamba nkolerera muwala wange nkolerera muwala wange, naye mbu omukazi we yamugamba nti omwana si wuwo. Micho n'atabuka, naye nga n'ebyo bitaddaawo. Abavubuka b'e Dubai mubeera kuno nga mugamba ez'omusiri omugezi y'alya. Micho naye alina amaziga g'abantu mangi. Shakira nga yakaaba. Shakira 21. Abakadde bakuno tumanyi bingi, mwe abapya mwe mutannaba kumanya. Naye oyo Micho gw'olaba yakwata miliyoni 8 eza Shakira n'azirya bwe ng'amulimbye erimbye bagenda kukola bizinesi ya bed space. Shakira ng'ate alabako ku magoba nti munnange twakoze, nga Shakira agamba Micho mpa ssente zange. Micho ng'agaana, Shakira ng'adda kuno ng'alayira ng'agamba Micho olidde ssente zange naye n'ozo mpulidde naye. Akagamba ako naye ffe ne tusirikale tugamba waayi katutule, kati munnange ayinza okuba nga munnange n'amaziga ago nago gali eyo gamubonyaabonya. Era Micho teyasasula ssente ezo, kwaliko kunene omusajja ng'abeera Boston eyo mu America bamuyitanga kale era akabikoze bitya. Musajja oyo yasasula ssente ezo, yakwata ssente n'aziwa Shakira ng'akaabira ku live. Omusajja n'agamba aa katusasuka kamuwa omukazi oyo ssente, Micho teyasasula ssente ezo. Naye nga byebyo oba DNA ya mwana oba amaziga g'abantu ge gakomyewo, nze naawe mpozi nga n'ekirala Stacia Mayanja nyongera okubajjukiza yakomyewo mu party 2. Stacia Mayanja oyo mumulaba yakolako ki kampani ya Uganda mbu ng'atwala abantu ebweru era byali biwanvu n'alya abantu ssente z'abantu, kati yakomyewo mu party 2. Nnabagambye ffe abakadde baakuno tumanyi bingi lwakuba kale ebiseera ebisinga tusirika.